John Sanzo Tia. Yosibio, Yosibio Tia. On Sanzo, John Sanzo. Silicabo. Chovera Nange. Chochola Nange. Akamoto Kabuchoka Voganange. Mbuli Lakova. Abio Sanze. Yeguwa mkwano gwentalita, yeguwa mkwano gweni nani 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 kaka weta, yeguwa mulonji gwentalita, elanzendi kuberida usinga ulimberida kwa, kati bye bye bye, nyanze safari, bye bye bye, nkumira mali, bye bye bye, nyanze safari, wenko bango pikinga, hello, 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 hello. You know what it is. I love you so much, my friend. Thank you for loving me. Thank you for supporting me. May God bless you. Oh, yeah, boss. Hello, hello. Osibiotia, Osibiotia. Yes. Welcome to Landmark Media. Thank you for subscribing. Thank you for sharing. Thank you for commenting. You are doing great to support us. Yes, this is John Black. We are here at Namulonge in Nansana Municipality at the farm of Naro. So John Black is here shooting his video titled Hello Hello Hello. Ambi tova ku simu tova ku line bwe bugambo babada kozesa mu ruyimba lweruno. Oluyimba luno agambi asinze dukolera aba abagala nabali ebule nebweya. Mwe abatulaba ku mukutu okuva ebule nebweya abatulaba ku mukutu guno mugumulengera wala abatulaba ku internet, abatulaba ku Twitter, abatulaba ku Instagram ne ku Facebook mwe basinzo okukolera oluyimba luno nga mwagalana naye nga munno addeyo n'agamba nti olabika wafuna omukyalo omulala, omukyala ali eyo wagenda kukyewabula wafunayo omukazi omulala. So John Black kyagezezaako okutegeeza mu luyimba luno n'agamba nti nno tova ku line, tusigale nga tuwogera gwe wange era nkwagala nnyo, wadde ndi eno mu Uganda oba nga ndi Boston oba nga ndi mu UAE oba nga ndi Abu Dhabi oba nga ndi Turkey oba nga ndi weya. Mwe basinze okukolera oluyimba luno. Omwana ono ayimbye obuyimba bw'omukwano bungi ngera we mumanyi. Ayabas. Yes, oluyimba era mutulaba wano atuuse John Black nga bali wano bakwasaganya abakwasi ba video bakwasaganya ekintu kya video kino ng'era ebyuma babisetinze mu settinga enjawulo. Kamera gye bakozesa ya red zino kamera tezisera kusangika era nga embeera bagikwasaganya bulungi. The directors are good and we hope the video will come out well. Era nga bali wano badirectinga bulungi omulenzi ono John Black okulaba nga video evamu bulungi nnyo. Bakoledde ku site za njawulo, site ebadde efaananamu nga obalundira embalaasi kubanga tuli ku faamu wano Namulonge wano mu Naro. Then we bavudde wano ne bagenda ku mbalaasi ekijabijawo, ndoza agenze vuga mu mbalaasi awo sobodde kweyongerayo kubanga almost the whole day ndumaze wano nga tugezaako okulaba nti video tushooting yakigenda maaso, proceedings zonna ezigenda maaso tulabenga tubaweereza ebigenda maaso eri omulenzi ono John Black afuuse ensonga kubanga omwana ono yatandika okuvaayo. John Black broke through in 2018 with his single called Tukwatagane Sweet Love. Song was the first collaboration with Vinka in December 2018. Then on the 29th November 2019, Johnny Black had his first concert that took place at Freedom City in Kampala. Omulenzi kwe gamba agenze maaso nga akuba hit ku hit okuva bwe yatandika eddoboozi lye eryo Ayabas. Anti guno teriiko eno monitor. Gwe
Mzee, sako kilize kugungi ya. Mzee. Koka sile. Hey. Je ne sais pas si tu as un bon passeport. On a le goût de matal. So abantu bamutegera mu ntegeze enjawulo akubye nyimba nyingi nga makanika tukwatagane mama bulamu. Akubye ebyalagirwa nekwatako oli wa manyi oyo featuring Slim Prince kwaziza kayimba kano halo halo halo. So agambye nti ono omwana agenda maaso nga kuba obuyimba obw'enjawulo ngamba jjukiza nti kano akayimba kakubye akakubidde mmwe abasinga okubeera emitala w'amayanja nga gyemukolera mwagenda kubyeyo abaagala abamwe babaleka eno mu Uganda nga balowooza nti oba mwafuna abakyala baleyo gye mubeera. So kwegambagamba halo halo omukwano gunyuma nga buli omu akubirako munne omukwano gunyuma nga oli ku line full time akugambye beera ku line full kwegamba atulaze enteekateeka ze ez'omwaka era n'atugamba nti ebintu bingi bigendagenda mu maaso nga abikola konsati nyingi zategese naye nga tapapa kubanga obuyimba bw'obungi bwagenda mu maaso nga akwataganya alabe nga agusa kariya ye kwa another level. Na bampagira mbebalizo dalo kunjagalo kusupportinga. Yes sir. Benyiza ni musonyiwa ni mumbelela ni mumbera nange mu birungi ne muvubi. Yes, thank you so much. Kwa tele ali perfect mwene so we all make mistakes. Na yeye nasigala buli mumbera nga kubera oya ba mwagizi wa amanyi na kula kwa chiri na chiri na gamba nedda kanzo kempre chiva John Black performance na mchao. I love you so much. I love you so much. May God bless you. Projects is cha jagu na mwaka kwa kubwa dongo. Gatuluka, wabada kwa chako na cha collab. John Black atonzi jia wawo. Wabada kwa chako na cha collab. Collab sezi jia. Uwe liyo jigani, tujisunye kono tujigana. Ila wikateri iwo. Newe na full magwe nja kuno nyate uwe teri. Nja kuna mba ulichimichi soko. Ulichimichi vana akadeka chaka. Ezi jia ina razili jia. Ahedo yu Kampala. Collab zizo nyingi nyo. Zijia. Kwa kubanza mlimu gwe mgwe ziziko la kuziba tusako mbude wazo mtufu. Then naturally we have to push it to the international level. Njakubawa ni mizu kubinjo kolaba na yuganda ambaji ya gamba. John Black karisa akategete. But just push it because we're trying to break through. Na wa ambaso in the national market. Ya, tuino fune, tuino gazetiza, tuino kuwanika flags wa gulu. So. So ngatuduka John Black, njaka tutunulile uimbe njiba za mkwano, njiba za love. Awana na wadu uzo inako utunulila, wena ugo utunulido wa kutunulila.
Nina. Ah, niyo. Abagizi bange ni Katonda wange ni mama. John Black, toina akutunulide go mentioning ya. Kamera zintu. Okay, ngatuduka John njagala abakulaba. Ngatugaging. Should we expect something from John Black again 2020? Like make a concert ahead of him? Yeah. Right now tuli mukufumba concerts nyingi nze majani mumpagire yambe baliza dala era chimaini emba stese yobulo mwaka twali buzimbi ko wao gutide kuli politiko si mainzo mimi nkuba ndongo yange naye bichi chibana kasira kacha katfeka kali bakatu sa I'll let you know my friend. So 2020 tuina wao bali mbio bufuzi ojambio bufuzi nawe unyizo kufuna kakisa na ugamba nange wemba na kakisa nzija oba ninako ngendo side ingana ye and this yo ya politics si tochi ingira ndira bulabi ndi kwenda abantu basibule ngoba wakapira ka kremba ke tuli kuona ku walero abantu bidinda budondo iganga namulesa nebitundo ebisigaye ya yosi mafubira ti mafubira ibyo kya tukende atugambye nti agenda kitambuza ku pesi ye teri amukaka. He's not a politician, he's a musician. He thinks with passion. Alabenga yes akitusa ku level endala. Oye John Black kandeke nga mulaba ebigenze maso nga bwatetenkanyiza music obwambolo bwayambadde obwenjawulo nga bravo ya mwambaza then naba magic bagezeza kukwata video eno. So tuli nda video ene vira yo ejja kuba nungi kubanga the weather has been good and you know pictures zira bikanti zivude obulungi ngera bora abano nafe tukutte byaffe bye tusigezaako kubalaga what happened. So this is John Black for you and nange mbadde okulwa mwe nsobola kubanga mbatusaako ebigena maso wano mu Uganda. These are the same supporters, these are the same guys supporting our music. So when you watch about your Mugamba and then the friends because it's not no problem, let's be friends, I'm your fan, bitch bitch. The band you watch here because of our rules, yes. What do you want to go to be the same Mugata Quatoli?
netwebuza John Black hello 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 omwana ogoweka yiro kutava ku line ya nyoyo nenda just je tutambulira abalaba ngoli banji banji nemga gundi tava ku simu ala nyo tava ku simu chokola tava ku simu rumu mwagala abali wala nyo rumu nga missinga nyo sokata kibana kubide bana abantu abali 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 distance you know distance love I'm going to go to the house. Mavo, Mavo Culture, Mavo Kampala, Nachi Red, Zeninchesa, Daniel Yumbe, Yalukola, Brand Beats, Yal Producing, Kasada, Naruandi, Black Magic Films, Tula, Tula, Nyimba, Zina, Zilko Black Magic Films, Wanokunaro, Farm, Irawe tubadde mu farm munda with the cows tuzirabawa neno, but the guy is being smart though in the old fashion ngera bworaba mu bifananyi wano okusinzia ku director echi yagadde okulaga the love that the lovers dressed differently not in the suits always but now omulaba ali mu munyambala ngeno nga bwogiraba nyambala ya yadda akubiye obwambalo obwedda alage mu omukwano so nakamoto okalaba awo ayimbidde kabenzi kabenzi kikacha akajambia nga alaga nti yes lava abera bwatyo so abakwasi ba video babadde bulungi nyongera directing ebadde nunji era katusubire nti it will come out well.
safari. Bye bye bye, we made a man. Bye bye bye, nenze safari. When to bang, kinga. Okay. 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 Is it the same design ya okay. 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 Yabadi mega costume. Yeah. So ngatuduka njaga tunuli ahead of you na wadi mpita ita studio zimu Kampala. Nempuli uli imbalo ne David Lutalo. Iwa bawa. Kola be ye jetia. Gula nonyeza Lutalo ya kunonya. Totia. Njaga tunuli de kola bo siye zija. Iyo tuji vego kati. Nina kusina kolo ndo ozu kupe goyota. Nenga Lutalo ya mingi kwa njaga ya dalu kola na ira hapo rukisa. I know something. Silica book. Chovera nange.
bucho chikola nange akamoto kabucho kavuga nange mbulila kuwa abyo sanze yegwa mkwano gwentalita yegwa mkwano gweni nani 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 ka kaweta yegwa mulonji gwentalita elanze ndi kuberera usinga olimberera gwa kati bye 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 nyanze safari bye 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 nkumira mali bye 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 nyanze safari benko bango pikinga hello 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 hello. You know what it is. I love you so much, my friend. Thank you for loving me. Thank you for supporting me. May God bless you. Oh, yeah, boss. Yes, it's your new black for your journey. Okay. Chapter 8. Mudobozi ya nini nga jedimu? Nini yiriange, ilvan, chechange. Yeah. Okay. Awe nini wenyonge lechibuze chila. Antio wai, mwako madio kunini yako ni katolu kuhama. Mudobozi, mwali musika nyemu kwa face to face ni katolu kuhama. No mubuli jenso ngalwacho yimbabu otu na ina kubuli jenso ngalwacho agaro yimbesta yendala. Sina msinkana na hii. Ina msinkana, chemanya jakubi ni ambabu wenji. Okay. So ya te, nao betu zetu ulira ne nyimbe rezi iti gazo na zona. So tulaongela mtana wandi kwa filmu. Wali wazi true story ni waba uli ngayaji wandi se wandi senga tebe langa yoko na yate la ne nyimbe abandu. So yuna, kwa menya wako kumakima atatu wajia gumenya kwa hati gumenya. Ne dobozo li nyimbe abu wala banji. This is John Brack. Tova kumukutu kwa Landmark. Keep on subscribing, keep on liking our videos, comment, share. So we are here to give you the best. I sign out.